When the going gets tough, the tough must get going. Especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes a target of suppression, opposition becomes our position. When the going gets tough, the tough must get going. Especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes a target of suppression, opposition becomes our position. Get it
Yakukana ipopurisi Bagambe yali fundamental teki majizala wakati mujifunde no change Bagamba jesongeza balwanya kati mazibuka kona mwe mukola liye byabali Bakusaba nti constitution yawe tejikwata kukuba mwe musiga nesiri yawe I say we are fighting for freedom Kampala mokotumba letinja We are fighting for freedom Kabale lukungiri marara kasese We are fighting for freedom Solo tichitukum aruwanirakum We are fighting for freedom I say what is so masaka Wende mijana We are fighting for freedom We are living in a time similar to the one of slave trade. This operation is what's done appetite. The gun is the master, citizen slave. The ball of Africa is bleeding. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? Where is my freedom of expression when you charge me because of my expression? Look what you're doing to this nation. Teaching the future generation. See our leaders become misleaders and see our mentors become fomenters. Freedom fighters become dictators. They look at the youth and say we are distractors. We are fighting for freedom. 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 Tusituke maboy, atuchimanyi nti okununula eggwanga kituka katako kw'abaana ba Uganda ffena. Era manya nti bw'otunuulira ebikyamu n'osirikireyo olidde mu nsi y'olukwe. Naffe abakulwanirako gwe n'osirikira gy'otyo leero tusaddase. Tukira nti ne bwe bubeera bubi nga bwakuŋŋanye eno bugitwala ate erinnya. No matter your age, no matter your sex, no matter your religion, no matter your tribe, whether educated or uneducated, it's a revelation for the generation. Whether you a doctor or a farmer, whether you a teacher or policeman, could I be a tax driver or a student, could I be a lawyer, could I be a soldier. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Bana Uganda bali kumawanga. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Yes, man, like Martin Luther said, in the end, we remember not the words of our enemies, but the silence of our friends. Now this one is not going to play on your radio or TV, but you can share it and spread the vibe. Abantu bakubwa basibwa n'abandi
bebiri mu bwango kutujankalanja kakikabo mukulu takolanga bana batendebe mudende ewange omukulu agenda wadde nga yekazaliba oyo nge mumanye tulola omukulu atidde agenda eyali yazala wankuyo mpolampola nga tandise okuyeba ago ge manyi g'abantu wali eyo yongeza omuliro olaba nga bali tebakkiriza bamala nabo ne bakkiriza kakati owekikofiira anyako bakakofiira bali eyo esimanyi oba tubyongeremu sipidi yeeyo esimanyi oba tubyongeremu gali eyo esimanyi oba tubyongeremu Mali kwalide mwana kama kawaida na zirenga nyazi musharinge ne bannamwe sobola okulaba nga ffenna tukyukira wamu n'omulembe guno subscribinga ku TV gyetuyise Sure Media TV, Facebook page eriko Sure Media TV. Banaye mwena mugoberere tulabe ensonga eno nga tugikusa mu mirembe. Twagala akalulu kano tukawangule mu mirembe n'obuyinza tukukyuse mu ki mu mirembe. People power, our power. NUP everywhere. Kasukari, kasukari, kasukari. Tubagamba olwaleero lwe lunaku lwe tukuddewo Sure Media TV nga tuli wamu ne the One Front Army. Tuli wamu the first Front Army. Betuli nabo olwaleero batukulawo Sure Media TV. Banaye gwali eyo gezaako subscribinga twagala kutandika kuona ku munno mugambe nti Ssennoga Richard ne gurupu ye balesa ate ekipya ennyo guno mugenda kuba muliro tugenda kuba tubatuusaako kyonna kyemwetaaga okulaba tubakayimba ng'ogikubye ekimala kakati twogere ku nsonga omubanda omulabye ekimala kakati kambawo ekyakulanye abaana bazibonaboda sipiidi eryetya abaana be bagizenga sukaali ali apya abazi yunivasite n'abaana ba geto ab'ekyadde
lyaffe na buli kitumalako eddembe lyaffe Uganda etambula edamabega kituuse n'okutwetamya eggwanga lyaffe naye mutukuga nnyo nammwe balete tuganye mwagala mu nsiko naye omwana gwe wasangira tannazaalibwa kati naye yazala nata kino mukiŋŋambire muzeeyi abamulabako zabaane bazeeyi banne bamugambeko eno ensonga nkyamunyo yalemedeko kati eggwanga lyonna lyenyamidde bagambe yalinga demokulase bamubuluka kati yafuukala ipopulise bagambe yali fundamento gyendimalizaala wakati mugifudde nochenji bagamba kyensongeza abalwanya kati mazibukako nammwe mukola biri ebyabali bakusaba nti konstitutioni yaabwe togikwatako kubamwe musigadde essubi lyabwe we are fighting for freedom Kampala Mokotombale Jinja we are fighting for freedom Kabale Lukunjiri Malala Kasese we are fighting for freedom Soroti Chitukum Awaliragun we are fighting for freedom Aise Wakiso Masaka Wende Mijana we are fighting for freedom We are living in a stand similar to the one of slave trade. This operation is what's done at the time. The gun is the master, citizen slave. The ball of Africa is bleeding. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? Where is my freedom of expression when you charge me because of my expression? Look what you're doing to this nation when I teaching the future generation. See our leaders become misleaders and see our mentors become tormentors. Freedom fighters become dictators. They look on the youth and say we are distractors. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Every back watching. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Oh, imagine and don't go we are fighting for freedom. Tusituke baboyi, tukimanyi nti okununula eggwanga kituuka katako abaana ba Uganda ffenna era manya nti bw'otunuulira ebikyamu n'osirikireyo olinde mu nsi y'olukwe naffe abakulwanirako gwe n'osirikira gy'olyo leero tusaddaase jjukira nti ne bwe bubeera bumyu nga bakumanye engo bugitwalako erinnya no matter your age, no matter your sex, no matter your religion, no matter your tribe, whether educated or uneducated, it's a revelation for the generation. Whether you are a doctor or a farmer, whether you are a teacher or policeman, could I be a taxi driver or a student, could I be a lawyer, could I be a soldier. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Bana Uganda bali kumawanga. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Yes, man, like Martin Luther said, in the end, we remember not the words of our enemies, but the silence of our friends. Bannange mwenna abali eyo, eno ye time gye tubadde tulindirira. Mwenna bannankyukakyuka, tusanyuse okubalaba. Eno ye time gye tubadde tulindirira bulijjo. Abannayuganda beetaaga nkyukakyuka nga bayita mu ssemateeka wa mu ggwanga Uganda, constitution. Na lwaleero ate lutuuse tubadde tulindirira okulaba nga tusobola okuŋŋaanako ne bannaffe, okulaba nga tubaako ate ekintu ekimu kye tusaba okulula nga tuli wamu. Gwe nno wenna ali eyo, oli ku Facebook, oli ku YouTube, subscribinga, sharinga, okomentinge, onyige ne kadaka lyawo buli kimu kye tunaakolanga. Eno ye page evuddeyo egenda okubanga ekulaga ekyo kyolina okulaba mu kyalo. Tugenda kubanga feke nnyini twesitulanga tugenda mu byalo nga tusomesa abantu ennonda kyekintu kye tutunuddemu kye tusinza osimbako essira.
kubanga kye kituufu mukama waffe bamwagala tugenda tusomesa abantu ennonda n'enkuuma y'akalulu kubanga abantu Kyagulanyi Ssentamu entambula gy'atambuddeko mu bantu etulaze nti Kyagulanyi Ssentamu buli muntu ayanira nkyukakyuka naye tetugenda kufuna nkyukakyuka ng'abantu temanyi balonda ng'abantu temanyi bagenda kukuumamu kalulu kaabwe bagiyita Sure Media TV nga twegattiddwako the First Front Army group nange mwendi tusazeewo oba nsazeewo okusaba okulula Sure Media TV nga ndi wamu ne group yange gye mulaba wano ng'omukulu omutwe omukulu Nuupu tuli ku mulamwa gwa Nuupu gwe wenna ali eyo ng'oli munnankyukakyuka ng'oyagala ensi yo tuli ku mulamwa gwa Nuupu tuli ku mulamwa gwa kwenunula twagala okwenunula okuyita mu mirembe ngenda sooka okuwaayo akakisa kano oba okusaba mukama wange ali mu byuma atuwe eddakiika 2 nga tusabira ku bannaffe abatuvuddeko mu nsasagge yagwawo okuva lwe bakwata pulezidenti waffe ow'ekkumi addako awo nno tusooke tuggulewo omukolo guno mu butongole sebo mukama waffe ali mu byuma tukusaba otuweeyo eddakiika 2 nga tusabira bannaffe abo abatuvudde ku maaso chairman nja kusaba tukulembere mu ssaala eyo tusabira bannaffe abatuvudde ku maaso أعوذ بالله الشيطان الرجيم أنا مكسر tukusaba abonna bonna Allah abasobezza mu mbeera ebaddewo yonna nawa gituyise kubanga bannaffe abo batugenzeeko batuvudde ku maaso olw'omukulembeze waffe ow'ekkumi addako olw'obubunko bonna buli mu ggwanga Katonda asaba otusobozese tusobole abo bonna abataddewo embeera ey'okutulugunya eggwanga Uganda oddimalako emirembe lifuula linnakyemalira n'okukuba amasasi abantu abatalina musango olw'okwekalakaasa olw'opulezidenti waabwe omulungi ayagalwa abantu Kyagulanyi Ssentamu okusaba Katonda omufukireko amafuta gonna asobole okubanga atuula ku ntebe eno nga tewalina muntu yenna abutabanguko bweyongeddewo wadde obuliwo tugende mu maaso n'ekyo kye tuluubirira eggwanga lyaffe Uganda okununulwa n'okuva mu mikono gy'abannakyemalira era tukusaba Allah ow'ekisa ow'ekitiibwa yonna Kyagulanyi gy'atambulira omuteekeko emizigo kyo atambulenga ne malayika zonna ennungi ezitalinaako wadde ensasagge asobole okubeera obulamu obulungi nga tafuna buzibu Allah tukusaba bonna batambula nabo otubasobozese okuba abavumu era abagumu baleme kutya baleme kubaamu fiya olw'ebyo byonna byonna bye bateekawo ebitiisatiisa abo basobole okumwawukanako tuli wamu ne Kyagulanyi Ssentamu ow'ekkumi okutuula ku ntebe y'eggwanga Uganda era bonna abaviiriddwako abantu bammwe tubasaasira nti kitalo nnyo wa inna lillahi laajihuun Allah tukusaba osonyiwe abo bonna ebyabasobako Allahumma amiin n'olwekyo mukama wange ali mu byuma tujja kusabayo kayimba k'eggwanga bwe kabaawo okatuwe ne bonna okatuwayo butikitiki 3 otuweeyo n'ekitiibwa kya Buganda butikitiki 3 tubeere nga tugulawo TV eno otongole gwe wenna ali eyo atanaba kusubscribinga nkugamba nti nnokole ekyo sharinga video eno kubanga ebyaddala twetaaga okumanyisa abantu amazima wetaaga okulekawo byokola ate tewetaaga kusuula mulimu gwo lwakugenda mu byalo wabula olina okumanya olina okukola programu y'entambulayo nga mulimu ensomesa y'abantu ekyukakyuka kubanga twetaaga enkyukakyuka ate twetaaga okuba n'ekikumi mu nsawo kuba gye tulaga wetaaga ssente gwe wenna aliyo ng'okyetuddeko naye ng'ogamba oyagala enkyukakyuka ejje mu ggwanga Uganda nkugamba nno munnange olimba enkyukakyuka
oyino gibeeramu kubanga enkyukakyuka yo mu ggwanga Uganda tulina gibeeramu ffenna. Kyagulanyi Ssentamu teyeerwanirira, alwanirira ffe gwe naawe ndaba. Kyagulanyi Ssentamu ne bwavaayo olunaku lwaleero Mukama Katonda n'amujjula mu bulamu bw'ensi eno, ffe tusigala tugenda mu maaso n'enkyukakyuka kubanga enkyukakyuka njeetaaga nze noono comrade munnange ne comrade munnange ne comrade munnange atudde wano. Gwe wenna wenna ali eyo situka tutambule. Kero ogenda okole omanye nti ku ssaawa 10 bwe nva ku mulimu ngenda yitako ku bantu 10 mbasomese ennonda, mbasomese enkuuma y'akalulu. Gwe nno munnange ojja kuba ojjumbidde enkyusa yo mu ggwanga Uganda. DJ akayimba ako nga bwe kagenda bwe bakanoonya nja kusaba omwami Lwanga Nicholas abeeko ebigambo byagira abawaayo. Basebo ne banyabo yanza basebo ne banyabo DJ nga akayimba bwakafunye tujja kukozesa budde bungi naye nga DJ tanakuba kayimba kantwala omukisa guno okwebaza bannayuganda bannaye mwebale kwagala Kyagulanyi Ssentamu, mwebale kwebeereramu, mwebale kubeera na struggle ya ddembe newankubadde nga waliwo embeera ezitunyigiriza mu bintu ebitali bimu na bimu kubanga abasinga buli omu alina obuzibu bwekeeyo, abamu tubimanyi abamu tetukola ki tetubimanyi. Naye nga buli muntu alina embeera emunyigiriza, alina embeera emuyisa obubi, olina kyewandiyagadde kikyukemu naye mu ddembe. So sikwata jinja kulikuba musirikale, ate omusirikale yajja kukuba ssasi tajja kukuba jinja. Bannaye kyembasaba tukume emirembe, tugondere Mukama waffe kye yatugamba nti asaba obuyinza bukyuke muki mu ddembe. So tetwagala kufiirwa abantu balala, tusaasidde nnyo bonna abafunye ebizibu ebyenjawulo mu mbeera eno, ne tusanyukirako bannaffe abamu abaliko ebirungi bye bafunye alhamdulillah, ne twongera okusaasira abali mu malwaliro, abali mu buzibu obw'enjawulo, bonna tubasaba Allah abagumye. Naye ng'olwaleero nga bwe mwategeddeko nti tulina omukolo ogw'okuggulawo Sure Media TV, platform mpya tugireese ku lwa NUP nga bwe mulaba embeera eno, ne wamu bannaffe aba the first front army. Yes, the first front army group eno ekola emirimu mingi naye ng'omulamu ogusinga gwa NUP oba bannankyukakyuka. Ebisinga bajja kubitubuulira kubanga siri mwogezi wa kibiina. Amanya bampita Saalongo Lwanga Nicholas, abasinga mummanyi, abamu temummanyi naye mujja kummanya mpola mpola. Nja kubabuulira emirimu gye ngenda okukola ku Sure Media, tujja kuba twogeramu naye kati ssaawa zino tukyali mu nteekateeka. DJ tuli set? Okay, kale katugulewo omukolo mu butongole. Bannange mwenna tusaba tuwulire ku luyimba lukusewo. Sani afugo
gwanga yawe nafe tulyagalenga twesimye nnyo olwa Buganda yafe ekitiibwa kya Buganda kyabanda naffe tukikumenga. N'olwekyo bannaye mikwano gyaffe mwenna abatulaba n'abatwagala ennyo n'abaagala Uganda okukyukakyuka mu ddembe ate nga tukimanyi nti Uganda egenda kukyuka. Pulezidenti addako ow'ekkumi gamba munno Kagwake Keetonye Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti ow'ekkumi addako, kubanga ebiraga nti Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti ow'ekkumi addako beeyolese dda. Waliwo ebintu ebiyinza okulabibwako n'amaaso Kyagulanyi Ssentamu ebintu ebizze nga bimweyoleka era nga bw'obitunuulira tosobola kubibuusa maaso, nga bw'obitunuulira tosobola kubibuusa maaso. N'olwekyo nno ffe ne tubagamba nti twagala akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Kagwake Keetonye Kyagulanyi Ssentamu tulina omulabako nga tumulonda. Ffe tetwagala buyinza kubutwala nga tuyita mu Pulezidenti Museveni gye yayita, kubanga obuyinza bwe bujja bwe butyo okubukyusa kuba kuzibu. Twagala obuyinza Abannayuganda bakwate obuyinza bwabwe babugonnomolere ku Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekkumi addako, bamutume mu State House mu Parliament abaweereze. Twagala mutume, tetwagala mufuzi. Mwenna bazze nga bagoberera Ssennoga Richard mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Gwe nno ng'oli eyo ng'olina kyokola okulaba nga Kyagulanyi Ssentamu eyo yonna mu kyalo gy'atambula ng'ogula kutufuta, ng'owa abaana ab'olujjuliro TV Mapu Media, ng'olina ky'obawa balyeko. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama ku lulwo, kubanga bannange lino eggwanga Uganda lyakenenulwa dda, terukyalimu wadde ekikumi n'ekyo n'ekirimu. Twagala kuddira obuyinza kubujja mu ngalo z'abantu abataano. Obuyinza tubuzze Bannayuganda, ate nga Bannayuganda nkimanyi kisoboka. Kyagulanyi Ssentamu okugezesebwa kwayiseemu okuva lye yavaayo n'alaga nti agenda kwesimba ku ntebe nnene ey'obwa pulezidenti kumumala okukulembera eggwanga Uganda. Bamuwaabidde, bamuganye okuyimba, bamusibyeko emisango gy'emmundu, bamusibyeko emisango gisobola kuyisa mu kamwa essaawa zino. Waliwo ebiboozi ebiyitaayita nga biyisa ababyogera abantu bakulu nnyo babitiibwa. N'otunuulira minisita, n'otunuulira omuntu omukulu nadda ku media, nadda ku TV y'eggwanga, nadda ku TV erabibwa abantu enkumu, n'abaako ebiboozibozi byagunjawo nga bisiba ku Ssentamu Kyagulanyi Ssentamu, ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nze njagala olwaleero nga ndi mu mbidde wano okubuuza ekibuuzo kino, mukkirize kamugaane akalulu mwakatidde dda, kubanga mwesibye ku kintu ekyo kimu. Tetugenda kuddira buyinza kubukwasa Kyagulanyi Ssentamu omuli w'ebintu byesobola kuyisa mu kamwa. Naye tubuuza ekibuuzo, gwe wenna aliyo nsindikira message ne baba oli wa NRM, kubanga nze mbagamba media eno egenda kukyaza abantu bonna, oba oli wa NRM oba oli wa FDC egenda kukyaza wano. Naye nekino ekibuuzo kankibuuze okubako wa NRM andaba ambuulire, waliwo etteeka mu ggwanga Uganda erivunaana omuntu alidde ebisiyaga singa batawaabye? President Museveni etteeka ly'ebisiyaga bwe yajja yalisayiningako n'agamba nti etteeka ly'okulya ebisiyaga musango mu ggwanga Uganda. Awo nno abantu babalabanga abaweddemu ensa. Muddidde ekintu ekitaliimu makulu.
mukiwadde platform namba mulemye okugamba abantu biki mugenda okukolera abantu mu myaka 35 bye mutasobodde kukola mu byebakolera emyaka 5 gye mubasaba muli mu kutambuza biboozibozi naye nze kyemmanyi nti etteeka eryo President Museveni yagano disayiningako era yagamba nti gwe babiridde bw'aba tawaabye si musango ate nga nze mbagamba Kyagulanyi Ssentamu musajja mufumbo musajja bamugatta empeta ayina abaana bana gwe naliyo ng'otambuza ekiboozibozi ku pulezidenti wafaddako tukugamba ekigambo kino mulekerawo okuswaza amannya g'abantu mulekerawo oba bino ebyobufuzi bino ebigenda okuggwa okuddira ekigambo ekino kigonnomola ku muntu ekintu ekyo kinyizizza ne bakomuledi bannanga abali wano kinyizizza nnyo lwaki nti erinnya ly'omuntu terizimbika omuntu okuzimba platform ye nga Kyagulanyi Ssentamu gy'avudde n'akuba amabulooka n'atunda enseenene n'asiiga cutex kikyatakoze Kyagulanyi Ssentamu n'azimba erinnya lye yagaana obusente n'agamba gino emikono gyange girimu engalo 10 Bayibuli egamba omuntu alira ku ntuuyo ze omusajja olira ku ntuuyo ze n'akola n'emikono gye Kyagulanyi Ssentamu ageze okujja okwesimbawo oluyimba lutubonga nammwe lwali lwakubadda naye yagaana okuyimba lwaki yagaana odduyimbamu ng'alumirirwa Bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu yagaana okugenda mu luyimba lutubonga naawe nga tetumanyi nti oba alyesimba nawo bakomuledi waliwo yali amanyi nti Kyagulanyi Ssentamu agenda kwesimbawo lwaki yagaana kitegeeza ng'aliko amafuta ag'enjawulo goddira erinnya lye otandika oddirirako ebinyeebwa oddira erinnya lye otandika oddirirako ebinyeebwa ekyo tujja kikkiriza kubanga twetaaga obujulizi oyogera ekigambo ekyo kinene naye ng'okyogera ku midiya gw'okyogererako omusajja ayina abaana nga lona bafuluma ekigambo ekyo nti Kyagulanyi Ssentamu akola kino nekino sooka ojjukire nti ayina abaana abalina essimu abalaba TV gwe minisita otudde ku TV oyogera ekigambo ekinene ng'ekyo omwana wa Kyagulanyi Ssentamu omusuubira agenda labata kitaawe n'olwekyo njagala okuva ku ensonga nga bagamba mukkirize tugende mu ssemateeka wa Uganda agamba atya ssemateeka wa Uganda agamba emyaka 5 bwe giri bagiweddeko balitegeka akalonda k'amazima n'obuki akakiiko k'ebyokulonda kalibawa ennaku z'okukwiramu kampeyini bwe ziriggwako muligenda mu kaki Abanayuganda nga 14 tusituke tugende tulonde Kyagulanyi Ssentamu waliwo ebintu bingi bamukozeeko naye ate nga ffe bituzibula maaso nga bitwongera tulaga nti Kyagulanyi Ssentamu alinga mmeto ya Katonda oba ali mu mmeto ya Katonda lwaki Kyagulanyi Ssentamu ku kapapula kali ajja kubeera ku namba 5 Kyagulanyi Ssentamu bw'aba atambula awanika omukono gwe nga afunyiza engalo 5 kitegeeza Kyagulanyi Ssentamu ako nawo kakisa ak'okutegeeza abantu be nti gwe bw'oba obuzaabuziddwa bw'otuuka bw'ogenda okulondera funya engalo 5 ojja kumanya nti Kyagulanyi Ssentamu ali ku namba meka namba 5 tojja kulabawo Bobi Wine ojja sangawo amanya Kyagulanyi Ssentamu aliko ambuleera yesimbo yaffe ekikozesa midiya eno tugenda mu byalo nga tusomesa abantu ennonda n'enkuuma y'akalulu akalulu kafa katya singa oba okalonze booti singa oba okoze booti singa oba okoze booti njagala bagamba amazima nti eggwanga Uganda ligenda kyusa obukulembeze emirembe mwe mwenna abayinza okuba nga mulina bye mwenoonyeza mwajja ne mukwata engoye z'ekibiina kyaffe ne muzitwala
Fenna tulowooza nti ze mukozesa okuwa abantu bammwe ne bazambala ne batandika okukola obubi abantu ne bagamba nti abo NUP. Tubagamba ekintu kino. Tetwagala kutabangula ggwanga Uganda. Twagala okalulu kamazima nabo kye. Fwe kyobola abantu tuvuddeyo nga tugamba tugenda somesa eggwanga Uganda ennonda. Kyagulanyi Ssentamu ali mu namba meka? Simbo ya Kyagulanyi Ssentamu kye ki? Gwazinga akalulu tookatte okazinga otya. Twagala kulonda. Njagala bagamba ekigambo kino. Kantu waliwo omukisa guno olwakadde ne bannange bendi nabo okubanjulira chairman wa group asobole okubaako ebigambo ebimu byatugamba. Neyanza nnyo baganda bange ndi wano Suba Media TV olw'ensonga y'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ntandika okugera amannya bampita Ssepungu Ashirafu, chairman owadde First Front Army. Tiimu eno ewanirira Robert Kyagulanyi Ssentamu ekola ebintu bingi n'ebibiina ebyenjawulo, kulaakulanya abantu ab'enjawulo, tutambulira mu musingi wa kulaakulanya n'okununula eggwanga Uganda. So nze ngenda kukubiriza abavubuka bannange mwenna, buli amanyi nti muvubuka, vaayo onyonyole jjajjaawo taatawo kuba ekigenda mu ggwanga mukiraba. Tojja kutuuka nti Bobi Wine anaatuuka, Kyagulanyi Ssentamu anaatuuka, ekaliisiza anaatuuka wa mu byalo ebyenjawulo. Njagadde nti buli omu wooli w'oyimiridde w'otudde ng'oli muvubuka, kubiriza bonna jjajjaawo ssengaawo taatawo atali mumativu atalaba kigenda mu ggwanga. Omuvubuka nkuwadde oweeyo ebirowoozo osooke onyonyole jjajjaawo ne taatawo kyekiri mu ggwanga, mbeera ki eriwo. Muvubuka munnaffe mubulaba Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu akubwa, n'akubwa ebiyiso, n'akubwa emiggo, n'ayita mu bulumi n'aguma. Senga teyali mugumu teyandibaddewo essaawa zino. Bajja tutisatiisa ebintu bingi. Naddala bannange aba bodaboda, abavubuka bannange abavuga bodaboda bagenda bateekamu ebibeerabeera, mugenda kuvuga abaana abali b'enkwe, abaana ababuzaawo, mwebeereremu. Tula ku bodaboda omusaabaze w'alaga akubuuza ebya NUP okusosonkereza, muyiteko buyisi mugaye tugende w'olaga tuusa omusaabaze komawo, wabula beera nekyolina ng'okimanyi nti okikola ki, okyagala. Abavubuka tuli bangi, abazeeyi batono. Era kyovula Museveni yatutidde nnyo. Kyo tekibangawo mu ggwanga kutya Bobi Wine nga yali atidde kwani. Kutegeera ayituddwa mu bifo bingi aweebwa ssente n'azigaana ku lwaffe ku lwa ggwanga Uganda. So olw'ensonga eyo nze mbasaba buli omu waali alage jjajjawe n'ola gye tugenda okulonda, baneeba otuuka kalulu ku ssaawa eri ne bawola Museveni tomwagala otya, tomufumitamu kituli, tomukoonamu peeni, tuuka wali mu kabokisi kaffe tiikinga bulungi, tobuuka kabokisi. Akabokisi ako twagala okegendereza ennyo, katiiki kaffe kakome mu kabokisi wakati awo. Tokola fujjo yonna okutiikinga omuntu yenna omulala, oba n'omufumitamu oba n'omukulozinga, kajja kuba akalulu kaffe kafudde. Suba Media TV si ya ntalo za gavumenti nti ezze kulwanisa Museveni kola biki, wabula eriwo okutangaaza bannayuganda kyekigenda muki mu maaso, eriwo okugula bannayuganda amaaso naddala ab'omu byalo. Tujja kutambula buli kanyomero mu buli ango okufa n'obutanyagwa. Tobe tunonyeza pulezidenti waffe akaki ow'ekkumi akalulu, ate era tuli wiringi olw'okukola ekyo. Ombi twaguyiwawo dda, kitwongedde amaanyi, kitumaze kati okufuna Suba Media TV nga tutambulirako, mulabe enteekateeka tugenda okuteekawo etusomese tutya abantu. Mutegeera baganda bange. So nkubiriza abantu bonna abakyala n'abaami, abakadde n'abavubuka, muzibuke amaaso. Buli atwala ku Suba Media TV zibuka amaaso okole ekyo kisaanidde okubaawo. Bw'onoolonda ate njagala bw'oba ogenze okuba tova ku kalulu kalinde mpaka ku ssaawa eri nga bakakoze eki nga bakalangiridde. Kati gwe omusajja tugamba nti agenda kubba akalulu, atubule kagenda okubba yagenda okukakola ki? Okajja. Kuba kyemmanyi bwana bafunye obululu obungi mu Uganda yonna mu nsi yonna ayinza okufuna obululu butono nnyo.
kuba abantu bawagira ate baagala ayina bannayuganda bagadde mwagadde enkyukakyuka temussa mukono bannaye mwongeremu bwongezi maanyi naye abavubuka mbakubiriza baganda bange bajja tukola ebisoomooza byonna babakuba amasasi temuba batiitiizi ensi nnyingi abantu baafa tunuli alibiya baafa kitegeera so njagala kulonda ffe wabula Museveni nga wula taagala kyusibwa mu ntebe akeere ku makyalangirire ndokola tekukola ki tekuliiwo neffe twagala mujjako na kalulu ate ng'agenda kukola ki kuvaako 2021 nga sita gwenda Katonda atona Museveni tagenda kusigala mu ntebe olwa abantu gye baagala enkyukakyuka n'embonabona gyabonyezaamu abantu enguudo muziraba zonna nfu mukinulira ebyenjigiriza sawa zino omusajja omugalatiza omwana ku ssomero nga n'ennaku zikola ki ziggwayo ayagadde obeere nga otambulira ku mutima okubanga gukutujja sawa 24 weeraliikirira kino weeraliikirira kiri so olw'ensonga eyo nze mbakuutira tuveeyo tulage obuwagizi bwaffe eri Kyagulanyi tazze nti azze nga nakyemalira ng'ekiri mu ggwanga fe tugenda omutuuzaako era bw'anaakola byotayagala fe tugenda omukola ki omuggyako okitegeera so tuleme kugumira nti Kyagulanyi agumidde emiggo agumidde embeera yonna akubiddwa ayina famire ye n'omutundu nga bamukubye bamukwatanga bakwata kasasiro pulezidenti omulamba nodda mu kudumira gy'olaze nti mukole bwe mutakosiza abasirikale bali wamu naffe amina nnyo kitegeera ne bakuba bakozesebwa ebitasaanidde nabo balumwa era banyolwa okitegeera naye tukoze tutya okubanga tuli wamu tumulage kaseera kali tumuyiira obululu Museveni balitula mu ntebe nga balangidde nti Kyagulanyi yeye era mwe bakuba amasasi be bakuba bakube naye byonna bijja kola ki kuggwawo abantu bangi bafiririra abantu bangi okitegeera ayo tuli wamu bajjukira mwenna bafidde ku lwa Kyagulanyi teri agenda kulekerera munne kitalo nnyo nti abantu bazze bafa olwanakyemalira kuba abantu direct novayo n'oyogera ebigambo nti nze makuba amasasi mu bantu direct ogamba otanga omanyi wafuga eggwanga era ng'ojja nakalulu bazze balonda ssaawa 24 kubawo okulonda n'ogamba bakuba abantu ekiri mu ggwanga obanga taagala kulonda naye bw'aba akimanyi nti okulonda weekuli 2021 ndi ssuwa nti Kyagulanyi agenda kubeera pulezidenti w'eggwanga Uganda so nolwekyo baganda bange nkomekkereza nga mbagamba era nga nkomekkereza abavubuka bannange ngenda batayako nnyo essira baneetukubirize bakadde bannaffe omuvubuka oli kampeyini nnyo okubanga buli woolaga oyogerako n'abantu abakulu abatasaanidde kulaba abatalaba mbeera eno tulina abantu tuzaalibwa mu bitundu bya njawulo gendako gy'ozaalwa yogerako n'abantu abo abakukkiririzaamu bangi nawe bokkiririzaamu obannyonnyole osomese ku kye bayita okulonda nti gambye bw'obanga ogenze kuvoota wali okulonda bw'oba alina bakunnyonnyodde ali mu kifo kyakutaano kyekikonde kyetukola ki kyetufunya bazze nno batuwa obubonero muganda wange nga bungi ate nga batwoleka ekigenda mu maaso kati gwe natategedde nti Bobi Wine manya ekikolo kyafunyiza batize nga utano zibale gw'ogenda osanga Bobi Wine mutiikingi toyisa mu kabokisi kali tokkiriza kuyisaamu wadde gwe tiikingira mu kabokisi awo akabokisi osusaamu tofumitamu muntu n'omu tobako gw'otiikinga adde okukulozinga akalo kaffe ojja kuba okasi njagadde nti ku lunaku luli baganda bange tubeere mu bungi tuyiike tetuva we bagenda kulondera Bobi Wine tagenda kuvayo kuuma sitesoni zigenda kulondebwamu ziriwo nnyingi wabula agenda kuvaayo ng'alaba mubaddewo ku kaseera ako mujja kuba mumubeereddewo gwe batuuka okuvaawo nga bagamba nti Bobi Wine yafunye obululu 10,000 egindi kati batubule bwa Museveni gye bunaava nga yafunyewo obululu 2,000 nga toli afunye 3,000 gita tunyonyo twaye nti ye ne bwana abagambye nti agenda kukabba talina wagatandikira kakola ki gwe kennyini gwagenda okubeera omuwagizi wa Kyagulanyi era gwagenda okukuuma akaluluku okulaba nga kolonze kakuumiddwa bulungi nga wooli mwetemuti abajja kukola ebyenjawulo byonna tutuuke ku lunaku luli batuggyeko amasannyalaze bakole vulugu waabwe tuvawo kabaliddwa ffenna tulumbe entebe mu ntebe nga twala pulezidenti waffe agenda tutegeera mu ggwanga Uganda nga neffe tumutegeera si yatukola ki ng'ekiriwo essaawa zino nti abatutegeerera basusse obungi batufuga ngeri ya kinnanfuusi mwabuli obuyimba bwa kafeero lwakuba bamu temuzigoberera
enfuga gye batufuga batuvuga speed kutwavuwaza ensi yonna bagitunze mugirabe eweddewo emirido okuba nakyemalira naye nga lwaki ate nga gwe omuntu gwe amuteeka kate gwosobola omukola ki omuggyako somo ekyo baganda bange nkomekereza nga mbagamba ffe tujjako omusajja oyo ate ffe tumuzzaako ffe tugotaako Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ate ffe tujja okumuggyako ng'akoze ebyavulugu tetasuubira tagenda kikola kuba yazze nga alwanirira abavubuka azaakola buli kimu ekibeerawo olw'embeera si ye muntu gwetugotaako nti byonna bye bamuyita babimuyite bantu bangi ne Museveni nyini nga Jambufuzi bamuyita omuyaayi ne gwe yajjako yennyini yamugamba oyo tugenda agenda tukola kyalina emmundu nnya si ze zajjako wano omusajja najja n'afuga eggwanga Uganda kati eggwanga Uganda limukoya alireke lifugibwe ku bavubuka abato nabo tusobola okutegeera nga ffe tusobola okugyayo omuntu n'omukwala n'omugjayo naye bw'ogaba abantu sigenda kuwayo bufuzi njagala yennyini ava agatagenda kuwayo bufuzi atunyonyola lwaki ateekawo okulonda so ekyo baganda bange ngenda kuwayo ku baganda bange abaala akazindaalo tusobole kikwasagana naye nga bavubuka bannange mwenna gye muli mbeegayiridde buli omu waali akunge munne olw'embeera yonna naye mukunge mu magezi kuba abasajja baagala tubuzaawo buli gwe balaba nga asapootinga Bobi Wine ye wakubuzibwawo naye twebereremu nga pulezidenti waffe bwakola ki bwagamba tweyanziza nnyo tweyanzeege tweyungiddwako omukutu ogwa Suwa Media TV eno bagiyita The First Front Army ng'eri wamu nabo tuli wiringa okukola buli kimu ekigenda mu maaso tugoberera byonna byonna ebigenda mu ggwanga aye tuli wiringa okunoonyeza pulezidenti waffe akalulu mu buli kanyomero era mu buli ango mu bitundu ebyenjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala bannange chairman ebigambo bye mubiwulidde chairman nkusaba oyanjule ku cabinet yo gye wazzeeko nayo ojanjule ogiweeyo n'eddakiika babeeko ebigambo bye batugamba kuba olinako abantu bwatambudde nabo mbalaba wano natambuddeko n'omumyuka wange omwami Luwamwa Henry agenda kwogerako eri abantu saatambudde nzekka bannange natambuddeko n'abakulu ab'enjawulo ngamba owaayi bana bankuba emiggo bananvaako ko emabega ne bagamba owaayi omukulembeze temumutwala sipiidi ayogereko eri abantu neyanziza nnyo ssentebe w'ekibiina kya The Front First Army NUP okumpa akakisa kano era neneebaza n'abateesiteesi balamusiza mwenna bannayuganda bannange era bakkiririza mu nkyukakyuka nange nno omu bwenti era bwendi amannya gange nze Luwamwa Henry nga nange nno nzikiririza mu nkyukakyuka nga bwe yalambikibwa ssemateeka owa Uganda ffenna tukimanyi ebintu ebirabwa ensi yonna era ebigenda biggwawo ng'abantu baffe abawagizi ba National Unity Platform bakwatibwa so n'abamu bafiiridde bintu ebitabadde ebitali nnyo bikulu wabula lw'okuba nti balina eddembe lyabwe okuwagira omuntu waabwe ne banyigirizibwa mu mbeera emu oba endala bangi nnyo basibiddwa era tubasaasira bambi abaviiriddwako abantu baabwe omulamwa gwaffe ogwa the First Front Army NUP kantu kano ekibiina kino kyateekebwawo nga kikwatiddwako era ne Suwa Media okuyamba bannaffe lwawo n'abakadde baffe abakuze mu myaka nga kiyambibwako abavubuka ngaffe embula kalevu tusobole okuyamba abantu kuba abantu bangi nnyo bakola ensobi mu kulonda olw'okubusungu obungi abamu nosanga omuntu nga atiikinze mu kabokisi ak'omukulembeze waffe gwe twagala abeeko ng'olaba kitiiki akiyisizaamu abamu ne bafumita mu bufumisi abamu ebinkumu ne babiteeka ebbali nga tewalina we batadde wonna wonna oba ekinkumu so tuvuddeyo nga ffe the First Front Army ne Suwa Media egenda okutuva emabega nga bwe tugoberera nga tugenda kuyingira mu byalo byonna mu kawonvu konna nga mu ssentebe w'ekibiina kyange bwayogedde tusobole okuyamba abantu baffe bantu bangi nnyo tebamanyi bantu bangi nnyo
abeewaddeyo naye nga batiisibwa ebimotoka bingi mu birabye ebya poliisi ebimotoka by'amagye ate abantu abamu tebamanyi bambi. So tuvuddeyo nga ffe tuyambeko bannaffe tuyambe ne bamaama baffe. Akabonero akasaliddwawo ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform ka umbrella, era umbrella eyo bw'oba ogitunuulidde yegenda okuba ku ballot paper. Omunnange omu agambye nti ogundi waffe agenda kuba namba 5 naye kyensuubira akabonero ako bwe kaba akabonero ak'omuntu omu yeesimbiddewo ekibiina oba fulaga beala w'ekibiina kaba kamu era kaba kaawukana ku kaabalala. So nange kyeŋŋamba abagizi ba National Unity Platform era abakkiriza mu nkyukakyuka nga bwe yalambikibwa ssemateeka bwa Uganda nti akabonero ka National Unity Platform egenda kuba umbrella naye ng'erimu blue, erimu red ne white. So era akabonero ako ka buli flaga bearer wa National Unity Platform nti buli omu watuuka laga essanyu lyo. President waffe wa National Unity Platform atubeereddewo nnyo bannange, akubiddwa emiggo, wuuyo bamusibye paka wagenze paka wanominatingibbwa era nakati tatani nassa mukono paka nga tumaze omuyingiza mu ntebe entebere. Naye bannayuganda bannange mbakubiriza naddala abavubuka muveeyo. Bw'oba owulira nga liyale owulira nga olumizibwa bantu bangi nnyo bannaffe abapoliisi abasomesa naddala aba private schools. Weewaawo bw'otunulira amasomero ga gavumenti yabayambyeko naye bw'otunulira abasomesa abamu aba private schools tebayambiddwa. So nga ate era gavumenti eba erina okuvaayo n'ebayamba. Mujjukire ekya NSSF ekyavaako obuzibu, ezo sente tezaavaayo. Naye nga omuntu ddala akoze akasente ke lwaki tomuwaako at least n'omuwaako eggwanga bwe lityo bwe litambula musobola okuyamba abantu bo. So nkubiriza abavubuka bannange mwenna abali mu mirimu egy'enjawulo mu kumendaga muntu zammwe naye bwe tunaatuuka wali ku lunaku luli mulonde era ne bakadde baffe mu bagayidinge mu badirectinge mu babuulire ekyokukola wabula buli alina omwoyo gw'enkyukakyuka. Tekikoma ku ffeffekka abazze wano okubagamba ensonga ze twagala okukola okuyamba ekibiina kyaffe naye kino kyonna kigudde ku bwami ng'omuganda bw'agamba tutambule tugende mu bantu bannaffe abalala abakadde tubabuulire enkolo gye tugenda okukola. Mulimu abantu abamu abawulira nti Bobi Wine nga bamumanyi nga muyimbi, tubalambikire ensonga zino tubalage amanya ge bagagenda okuba nti ye Kyagulanyi Ssentamu Robert era bw'agenda okuba tubabuulire nti n'akabonero umbrella tewali muntu newaba teyasoma nga tamanyi kabonero ako nti umbrella. Kyembasaba bannayuganda bannange tukwasaganyize wamu era nga 2021 tuyiike mu bungi. Buli omuntu bw'agamba nti alowooza oba okubba akalulu naye ne mugenda mu bungi ayinza okubba ne kimulemerera ne kimuzitowerera. So bannayuganda bannange mbayita mwenna mujje tukwasaganize wamu bwe muba ng'owulira ng'enkyukakyuka ate kyenzikiriza nti ffenna twagala enkyukakyuka naddala abavubuka kuba bw'otunuulira ennyo abavubuka omulembe guno azifuya 80% tuli bangi nnyo. So mbayita mwenna abasomyeko n'abatasomyeko tukwasaganyize wamu tweggyeko ekizibu. Nsigadde Lwomwa Henry mubeere bulungi eyanziza neyanzeege. Bannange olwakadde katukirize chairman atwanjulire omukyala kubanga group yaffe erimu abakyala era ne kakiiko ka group yaffe kuliko omukyala kamutwanjulire katubulire n'ekifo kwali. Chairman twanjulire omugenyi wo omukyala gwe wayise naye. Twayise n'omukyala Nakimbugwe Angel. Ekibiina kyo tekirimu basajja bokka abakyala tubalina mu bungi ate bane twaniriza buli ayagala otwegattako. Kino ekibiina kiri wiringi ku buli muntu ajja n'avudde obuvimu enaaliemu ng'azo afunye omusana bane twaniriza mu ate ne tudda ne mukati twabaagadde tubaagalira ddala naye. Soko omukyalo nasooka ayogereko eri eggwanga so naye tumwe ku mukisa wayo twayise n'omu naye insha Allah tukyayita n'abangi abavumu ennyo
abalwanira enkyukakyuka banaye abakyala bali kulwanira enkyukakyuka mu ggwanga Uganda mwalaze okwagala njagala nnyo namatidde nnyo abakyala enkyukakyuka eno guno omulembe abakazi mwansanyusizza mwanzizaamu nnyo amaanyi ate mwebale kwagala pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu era temussa mukono ku lunaku luli mwe bajja kubufuna okutiisibwatiisibwa ne banaye temutya mbeegayiridde bavubuka bannange mukadde bwolaba mutwani wondogama atubuli kikyalowooza mu nkyukakyuka eriwo na musingi kigwagala okutambulirako era atulambikire bulungi engeri tunalambulamu abantu okubasomesa ekigenda mu ggwanga mwebale nnyo mwebalire ddala neyanziza mukulu chairman Kazindalo Kompadde amanya gange Sena Kimugo Angel nange nga nvuddeyo ng'abakyala bannange nga nkubiriza abakyala bannange okujja okuwagira enkyukakyuka nsooka okubeebaza mwebale nnyo bambi kuwagira nkyukakyuka badde nsaba kansooke ntuusa okusaasira kwange eri abaviibwako abaabwe nti Mukama abagumye ate n'abaafa Mukama abawe ekiwummulo eky'emirembe nze nno abakyala batugamba nga nti ffe tulemezaako Museveni naye nsooka okwebaza buli mukyala oba buli muwala ali eyo ng'awagira enkyukakyuka n'ekirala the First Front Army tuvuddeyo okuwagira enkyukakyuka bavubuka bannange bakyala bannange bawala bannange mbeebaza olw'enkyukakyuka eyo gye twagala okuleeta mu ggwanga ekirala njagala okugamba Museveni sijja kutya nga nkyogera nti mugamba nti temujja kuwaayo ggwanga lino eri omuyaayi mugamba nti eggwanga lino simanya mwalirwanirira abaye njagala mbabuuze mwalijjawa mwalisuubulawa amma abawagira enkyukakyuka nkomyewo gye muli nti we tuba tugenza okulonda namba 5 nkusaba mukyala munnange ali eyo nkusaba muwala munnange ali eyo woba otiikinga katiike abo tekayita mu kabokisi olunaku lwaleero tuguddewo Shuwa Media nga twegattiddwako the First Front Army okulwanirira okusomesa abantu ennonda y'akalulu n'enkuuma yaki y'akalulu bannange pulezidenti 2021 tulina omutuusa ntebe mu ntebe teri kuzikiza pulezidenti waffe agamba teri kukola ki teri kuzikiza bakyala bannange bawala bannange teri kuzikiza mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala olw'okumpuliriza lwakadde Kazindalo Kazizaayo bannange naye tutubuuliddeeko okolanga ani mu gurupu eyo nze mpozi ngazi omukyala kolanga munnamawulire mu the First Front Army amina nnyo kale bannange n'olwekyo kambagambe nti ngenda batuusaako omwami Ssaalongolwanga Nicholas abeeko ebigambo by'abagamba kuba oyo omwami mutabaazi tutambudde naye tugulise naye ku nsozi mu biwonvu Butambala tutwo baganda baffe abene egundi eno Kiboga Hoyima Masindi tutambudde naye Busoga tuli naye omwami Ssaalongo twamuteekako kyabwami Ssaalongolwanga Nicholas nsaba obeeko ebigambo byogamba abalabira Shuwa Media TV neyanziza nnyo omukulu Senoga Richard nsooka okwebaza Mukama Katonda atukuŋŋaanyiza wano olwaleero era ne musaba atukuume nga tuddayo mu maka gaffe kubanga abasinga tuva mu bifo eby'enjawulo Mukama atutambuze bulungi nga bwe tutuuse wano tuddeyo tusange abantu baffe nga balamu bulungi ekirala nsooka okwebaza bannayuganda mwe bali kwagala nkyukakyuka mwe bali kwagala ggwanga lyammwe kuba tosobola kuvaayo nga ffe bwe tuli wano n'olwanirira ekintu ky'otayagala oba ky'otasuubira kufunamu so bannayuganda mwe bali kwagala Uganda kubanga Uganda yaffe tetulina gwe tugenda girekera okusookera ddala amanya nze Lwanga Nicholas ndi musajja mutuuze wa Uganda
ate ndi munnansi okusingira ddala okunonyeza Kyagulanyi Ssentamu akalulu nga bwe mbadde mulaba tuzze tutambula ne mwami Senoga Richard nga bw'ababuulidde ndowooza nze gwe mulundi gwammwe ogusoose okundabako mu maaso ga kamera eno mbanga sirimbye naye nze amaanyi gange okusinga nagazza mu mirandira kikyentegeeza nti nze amaanyi nagasinga gassa mu byalo eyo kyentegeeza ku ground kubanga twagala ekintu kino kisigula nga tuviira ddala mu mirandira kuba omuti ogutandikira mu mirandira niwe gukulemerera guyinza okufa notuka ekiseera n'ogulindamu ebbanga nga liryo n'olanga gukaze kubanga emirandira wakola ki wagitema so tubadde tutambula era mu field mubadde mundaba abasinga abadde bagoberera mwami Senoga Richard nga bangoberera ku Facebook babadde ku TV gye bayita Edge Media abadde basinga okugoberera Edge Media TV naye Edge Media yafunamu obuzibuzibu weeri naye si ensonga etuleese wano ya Sure Media TV era banaye mbasaba buli alina smartphone twagala tutambuze message okuva ku muntu alina laptop oba PC ewaka paka ku muntu alina akasimu ke bayita kabiriiti kobe ngo ina smartphone kobe nga togiyina ogenda kufuna message y'omulamwa gwa Sure Media kubanga tugenda kusomesa ku bintu bingi naye nga tutandise n'omulamwa ogw'okusomesa abantu engeri y'okulonda olonda ddi olonda otya akalulu kafa ddi kubanga abantu abasinga tetumanyi lwaki obululu bufa abamu tukayana kubanga bayinza okujjayo akalulu presiding officer n'agamba kano kafu bali ne bagamba biki naye tetumanyi abantu abasinga tubadde tetumanyi akalulu kafa ddi ate nga akalulu buli we kafa akalulu ka government eri mu buyinza tekasobola kufa kubanga bo abantu baabwe baba briefinga nga tebanagenda kulonda ne bamubuulira ekyokukola naye abaffe tebamanyi oli najja olw'okuba Museveni yamukyawa akalulu n'akakuulamu amaaso n'akayuzaayuza n'akakuutizakuutiza kafu kituufu nnyo ekyo tiikyo jjajjisaawe wa Kyagulanyi ewa Museveni ng'okuutizaawo bwoti kituufu ddala so bannaaye ebintu ebyo leero tuzze kubabuulira kye tugenda okukwasaganya sofa naye nga tujja kubibalaga n'enkola yennyini eyo kikolamu ekirungi tufunye omukutu guno ogwa Sure Media banaye mu following omukutu guno subscribinga mukwano gwo muganda wo jjajjaawo maama wo sengaawo bonna balage omukutu guno obalage wo subscribingira obalage ku kide babe nga bafuna notifications naye twagala si gwe wekka alina smartphone gwalina smartphone gamba atagiyina tulina omukutu gwe bayita Sure Media gumulage naye mubuulire ku message ezibeera ku Sure Media kubanga twagala buli muntu okufuna message zino buli muntu yeebereremu kubanga bannayuganda tuli bangi lino eggwanga likwata ku nze likwata ku gwali eyandaba oba mpuliriza so n'olwekyo nze ku Sure Media ndi muweereza era nja kuba nkola emirimu egy'enjawulo mujja kuba mugiraba tulina group gye tuyise the First Front Army group eno eri ku mulamwa gwa nkyukakyuka era ndowooza ekigambo mukiraba NUP wekiri wano ne everywhere wekiri wano wansi naye tujja biraba ebyo oluvannyuma so group eno abasinga tubadde tugimanyi abamu tetugimanyi naye buli agoberera Sure Media TV manya ogoberera group gye bayita the First Front Army kubanga tugenda kutambulira mu mugendo gwe gumu tugenda kuba tukola ebintu ebyenjawulo mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo kubanga ffe mutumanyi tuli batambuze era tutambudde abasinga abadde bagoberera Edge Media ne Senoga Richard nange kennyini Lwanga Nicholas ku Facebook mubadde nga mutulaba tutambudde mu nsozi ne tutambula ku nnyanja ne tutambula mu bibira buli wamu abamu mwatulabako ne mu ssabo mu kitundu ekimu abamu ne boogera biki essabo kigambo kya Luganda ekitegeeza omuntu wasabira okitegedde onfunye bulungi abalala mwatulabako ku nsozi nga tukowoola emizimu n'emisambwa gya Uganda gijje gikwatireko Kyagulanyi Ssentamu so n'olwekyo tetuboola ffenna tuli bannayuganda si ku ggwanga si buli muntu alina eggwanga ery'enjawulo abasinga wano abamu tuli Baganda abamu tetuli Baganda naye
ffenna nga bannayuganda tujja kukwatira wamu mu nnimi ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo tulabe ng'eggwanga Uganda tulituusa we tulyagala. Era nva waggulu nga ngamba ekigambo kino nti people power, our power, people power, NUP, everywhere, NUP. Neyanziza nnyo neyanziga. Mukulu mbadde nsaba eddakiika emu waliwo ke nadde neerabiddeyo. Bannange nadde neerabiddeyo kano akantu. Waliyo abajja nga bagaba ssente ne babasaba nnini nnamba. Mbeegayiridde mukwano togaba kye bayita nnini nnamba. Nnini nnamba erina kubanga yo. Togaba nnini nnamba. Ne bwe bakuwa ssente mmeka ne bwe baleeta ssente mmeka nnini nnamba yo. Mikwano nkusaba togaba nnini nnamba. Kakati nno bannange mwenna abatufollowinga ku Facebook ne ku YouTube Sure Media TV wetuli. Naye njagala bagamba ekigambo kimu nga mpita mu mbeera oba nga nziramu ekibuuzo kya mwannyinaze kyabadde agamba ekya nnini nnamba. Kambagambeyo kano akagambo kamu. Tebagenda kugamba nti buli yeewayo nnini nnamba yamala okulonda. Ekyo twakibuuse dda. Twakikozeko okunoonyereza ne tukibuuka. Wabula kye njagala bagamba kiri kimu nga wabula ennaku 3 okulonda kutuuke. Gamba mukwano gwa kimanyi mugambe bakebera batya ogenda okulondera. Bo kye baagaza nnini nnamba. Baagala nnini nnamba zino bazikebere balabe emyaka kuba basologera mu gyesa ne bamanya omuntu yazalibwa omwaka bwe gutali myaka bwe giti. Kakati oyo ne bakwata abantu ng'ana muli abana bakomulira banana abantu 4 ne bagenda nga bagaba mu polling station ezenjawulo. Gowe kabalagala abadalondere kabalagala ne bakutege kasanje. Wabula tebasobola kikola nti buli muntu aberenga wamala okulonda. Olw'ensonga polling station nyingi zijja kwemulugunya ekintu kitya nti kolaki wabula gwojagera tuuka wolondera bakugambe erinnya lyo lirikola ki genda kewa kozesa essimu yo enamba z'olina okunyiga tugenda zibawa tujjanga zisa ku screen yawo enamba z'olina okukozesa okuteeka mu ssimu yo okumanya nti nondera bwe watire watya gwe totawana kugamba nze bulijjo nondera wali kasita essimu ekulaga ntolonda kyennamukaaka linnyamira okugenda kyennamukaaka gyojja okuba nga wafulumidde. N'olwekyo njagala bagamba mwebale nnyo bannange mwenna mwenna abatufollowinze mwebale nnyo abatambuza vidiyo mwebale abatuwadde message aberekereza akadata kamwe n'embeera eri mu ggwanga Uganda. Nsooka okwebaza chairman obutansuulirira nga nkuyise nojja. Ekirala nsooka okwebaza mukama wange ali mu byuma nti weebale nnyo ssebo weebalire ddala weebale omulimu gw'okola. Ne neebaza omulwanyi munnange bwe tutambula bwe tuba tulaze wonna lwanga Nicholas nti weebale nnyo taata emirimu gyonna gy'okola. Bannange struggle eringa ssomero. Buli mwana alina omulimu gwakola ku ssomero era alina ekimwetaaza ku ssomero. Ne gw'olabanga omusiru ayinza okuleetera omudaali ogw'omupiira. Ate ye omugezi n'aleetera first grade. Kuki? Kitegeeza buli muntu yeetaagibwa ku struggle eno. N'atalaba ayina kyayinza okukola ku struggle eno okulaba nga Sentamu Kyagulanyi 2025 agenda mu ki? Tugenda gezaako okubalambululira program ya Sure Media TV ezigenda okukola ki? Ffenna tubagamba buli lwa mukaaga kubanze wadde nti ndi mukozi ku Sure Media TV naye ate ndi mu group nina okugamba bannange aba first nti buli lwa mukaaga tulina okubaako ekipya kitugamba abantu nga tukyogera wano nga ne vidiyo ziragibwa ntwakoze eki kyakoleddwa. Awo nno musooke mumanye nti betwogera tuli kimu. Bannange okuleka nga waliwo ayina yakatalekeka naye bw'abanga tewali ayina katalekeka njagala bagamba mwenna mwenna abadde batufollowinga musharinge subscribe. Awo nno munnange ojja kuba wagidde ekyukakyuka amannya
nsigadde Sinoga Richard omwanjuzi wo owa programu ey'abannankyukakyuka gwe wenna munnankyukakyuka ndi wamu naki naawe kulwa Katonda n'ensi yange ne bannange mwenna Ssaabasajja Kabaka awangale indaba kale kagerekera Obuganda sanga lyamboga akubiriza abantu balonde Never again shall it be that this beautiful nation will again experience the oppression of one by another and bear the indignity of being the skunk of the world. Yaga, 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 Zenga buwedde tuliyambale gule zinga ewedde tuliyambale gule ekipataka ekiwedde tuliyambale gule tulinda mu Uganda empya siyakasinga tuliyambale gule tebaliranga buwedde tuliyambale gule obukenzinga bugenze Sansubize ibanga kibakyatufugisa mundu Sansubize ebbanga ery'amazima n'obwenkanya Sansubize tuli nyuma mu Uganda empya osobola okwebeeramu okutuusa ebiwunyiga angu amaanyi tugalina era people power ng'ewangudde tuliyambale engule tulivimba mu Uganda empya Bobu Wine wangudde NUP everywhere NUP akabonera Mbuleera tuliyambale engule abalinga bafunye akatale tuliyambale engule Kyagulanyi ng'ayina eddembe tuliyambale engule tulivimba mu Uganda empya tuliyambale engule karakyatwala Nalufeenya tuliyambale engule tuliyambale engule tulivimba mu Uganda empya Timulwana twagala mirembe mu ggwanga ly'Uganda twagala akalulu ka demokulasi amazima na bwenkanya bannayuganda tuli baluganda tuliyambale engule tulivimba mu Uganda empya tuliyambala engule masamasa olutalo nga luwedde tuliyambale engule tulivimba mu Uganda empya bannange mwenna ababaddeko nga muwagira bannaye mwebale kuwagira eno group kyegenda okukola kyamaanyi nnyo bannaye kola subscribe TV eyitibwa Sure Media TV Salongo ku YouTube channel ne ku Facebook Salongo badde kusaba koli Salongo nkwadde omukisa ogwo
ogalewo. Basebo ne banyabo nga aba soko okwebaza abatugoberedde okuva gye twatandikidde programu eno paka essaawa zino. Era nja kubasaba titusaba Mukama Munyazi Mungu ali waggulu eyo yamanyi olw'enkya lwaffe bwe lunaaba. Kubanga omulya mmere tosobola kumanya nkya kiddako. Tusinga kumanya byabaddewo jjo n'ebiriwo ddi olwaleero. So Mukama atukulembere. Badde nsaba nja kubawaayo essaala eggalawo omukolo guno tulabe ng'ensonga tugiggusa si weewaawo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين. Banaye fena twebereremu people power our power People power. NUP Everywhere. everywhere NUP. Tuyanze nnyo tuyanze.